chikola chamanyi gwe na wina chio komide kuligana na lifestyle gwe na tana subscribinga oyitene banno nabo ba subscribinge family egeje amanya nze Segawa Mureshid okuweleza ngandi wo kulwa munange Emmanuel Waswa atasobodde kubeerawo mu kiseera kineno ntuuse na mawulire ag'omwami Abraham Tukahirwa abangi gwemumanyinga Skyranta. Skyranta ono abasinga bamumanyidde ku mukyala Ankansime. Ankansime mabegakaawo manyikiddwa nga comedian era ya host nga omu ku ba host b'empaka za East Africa's Got Talent abasinga bamumanyidde. Then abalala bamumanya nnyo mu kazanyo ke yazanyanga oba akamuleeta ke bali bayita Don't Mess with Kansime. Abasinga mwamulaba mwakanyumirwa ekyali ekirungi. Naye mu kiseera kino eno amawulire ag'essanyu wonna we gabeera wabeerawo n'ag'ennaku. Emabegako nga omukyala ono yakazaala baby boy. Nga yakafuna baby boy. Kati nno mu kiseera kino eno ate omwami we I'm proposing it day. Amutaddeko akaweta oba yo diamond oba ki simanyi nga okiraba mu kifaananyi akaweta ako ndowooza nga amusaba bufumbo. Abakyala bonna abali eyo nga mupapira obufumbo nti nze wemba tonnampasa sijja kuzaala onono yakikola. Omukyala ono gye bufuddeko yaliko n'omwami ayitibwa Gerard Ojoko. Ono nga yasoko kubeera bbaawe officially omwami yali abasaidize yenguru Sudan yali mwami we ne baawukana era ngezimu ku nsonga ezaabawula ye Kansime yabayo n'agamba nti kirabika omwami yatandika okuwulira obubi olw'okuba nti yali amusinga okuyingiza ssente. Jjukira omukyalo ono bwe tubala ezimu ku sosezze eza ssente mutufu otunulira nti kati okugezanga YouTube channel ye erimba followers abayingira akakadde kitegeeza abaso generating revenue mu social media Facebook ye eri waggulu n'ebirala wogattako y'omu ku bakomedian abali international era abaamaanyi wano mu East Africa, Uganda ne Africa ne ku lukalu olumu olw'e Bulaaya. So ndowooza omusajja oba omwami yatuka ekiseera n'alaba nga mutuufu tafiitinga kuba n'ono omukyala ng'ojjako okuba nti yali mukulu ku ye naye n'ekyo kisobola okuba nga kyabaleetera enjawukana. Kati mu kiseera kino eno nga maama we yakafa omukyala ono yafa wiiki emu n'ekitundu emabega ndowooza yafa nga May 6 omwezi oguwedde. Kibi nnyo, kitalo ddala. Era basobola okuba nga bamuziika. Kati omwami ono okuvaayo okupropozingira mukyala we osobola okiraba oba kisobola okubeera mu ngeri ya mirundi ebiri. Ekisooka asobola okuba nga ayozaayoza olwa mukyala we okumuzaalira omwana. Ekyokubiri asobola okuba ng'ayagala okumwerabiza maama we abadde yakafa kati byonna byonna w'obigattiriza biri awo wakati mu ssaako. Abantu abasinga tebamanyi omwami ono byakola mulimu ki naye bamulaba ku social media omwami oyo yafaananamu radio batukuba omukwano gwabwe ku social media bantu bangi nnyo muba bafollowinga mubalaba. Ffe we tuli okulinda katulindirire embaga yaabwe anti yamuleddeko oba ka engagement ring kati katubeerewo nga tulindirira embaga yaabwe byonna byonna ebinaaba bivuddeyo tujja bba tweyongera obbe baweereza wano ku Uganda ne lifestyle nange Segawa Mureshid kamba sibuli ate oba oli awo tudde n'emboozi endala.